Sena brothers, Godfrey Sebunya Sava and Paul Mukasa Sebunya, sons of Edward Sebunya, share their story on how they acquired a fortune from selling passion fruits. Kerayeke bilizali za mzeyi wafe, na tuwa netulimirako, netulabanga business yobu tunda simbi, echomu kisomulunji wanubali batundao, netujia netugula wanemu to wange. Currently, they harvest at least 100 sacks of passion fruit a month, making about Ugandan shillings 65 million. Kati buli omu ali ku target yawe, alubirira kukola ki kutuukiriza ekyo. Naye nga projection ya nsawa 2-5. Godfrey, who had traveled to Australia and stayed there for 1 year, had realized that farmers in Australia were making a lot of money and were highly respected. He then made a decision to start agriculture. Nali musajja nkuba kyeyo. Kati ntambuddeko mu nsi nnyingi naye ne ndabanga abalimi be basinga obugagga mu nsi ezaakulaakulana. Osanga abalimi be balina ssente. Kakati mwaka gw'2014 muto wange yamaliriza okusoma amawulire. Ne nkomawo waka ne mugamba kati omanyi togenda kunoonya mulimu. Tusooke tugezeeko ennimiro okulima obutunda tulabe bwe kinaatambula. Kakati ne tugamba omanyi tugenda kukwata edduuka limu likole ennimiro ki? Twatandika nayo. The brothers visited a number of farms and attended various trainings. After a lot of thinking and comparisons, they decided to grow passion fruit. The agribusiness company faced several challenges ranging from price fluctuations, fake drugs on the market, long drought, and inconsistent prices. Twakola ensobi twasimba obutunda, twasima ebinnya binene ne muto wange oyo, ennimiro eri enkadde. Kakati bwe tusima ebinnya binene ne tusimba obutunda mu kinnya nga tetuzizzaako ttaka okusooka. Kati nga bw'oyimirira wano bw'oti, obutunda tobulaba olengera binnya byereere. Ate sizoni yali ya musana, obutunda ne butandika okukala. Kati ne tuyita omwami alina akalimiro k'obutunda awo ku kyalo, najja n'atugamba bannaye, mukozese ku magezi amazaali. Ne twetunuulira bwetu, tetwegamba na kigambo. Ne tusimbuliza obutunda bwonna abantu babiri, paka sawa nga bi. Ne katochi nga bonna ne tubusimbuza nga tuzaamu ettaka ne tukakola ki? Ne tukikola mu ngeri entuufu kati. Eyo experience buli wenzijjukira buli wetula ku kifaananyi ekyo nsegera kyo kifaananyi kisinga amakulu. The farm is located in Nabiyagi, Chiyunga, Mukono. However, the two brothers were determined to make the business work. Obulumi tulina buyita mwaba ne muzeeyi waffe ali supportive nnyo nga bw'okiwulira. Era nga tusulana mu tenti. Tenti eri wali muti mbwa zaagiruma. Twasula mu tenti omwaka mulamba kulandira. Nga kugamba ebintu byaffe byonna byalinga bojola byaddala nti abantu tebamanyi kye bakola ki. Naye ne twekkiririzaamu. Twagamba kino tulina okikola, tulina okimala. They opted to technologically advance the venture. Soon the duo started making more profits from the farm after selling the passion fruits. This encouraged them to expand the garden and develop more income generating ideas from selling passion fruits. Jezo, twagala nnyo okudizera abavubuka, twagala nnyo okuinspiringa abavubuka. Era ekyo bwe tunaakikola, tujja kuba happy. Yemu ku goals. Their business spread in 7 branches in Wantoni, Mukono and Center Town. It also now occupies 9 acres of land and has 5 permanent workers with a number of casual workers. The brothers now hope to start an ice cream and yogurt venture with the passion fruit flavor. Twama dokola recipe ya ice cream wa obutunda tujirina. Tugena tandika tulinda musana era kati. Tutandika okugula machines za ice cream. Tugendera nga tukola branches. Ne tujja sokera waffe wali electronics. Tusoke tulebe business ya business ya bw'ekola ki. Bw'etandika. Ne tulina a plan yakola ice cream, sena ice cream. Kusinga nga ava mu butunda, recipe ya jam, ow'emigaati nayo tugirina, tugirina era tugenda tutandika nayo gikolako. Naye lwakuba ebintu bigenda mpola mpola. They have already secured the recipes and are now in the process of procuring machines. Ekyatandisa value addition yeri, sente zaali ziva mu butunda, first of all. Ekyokubiri, obutunda, ffe tetutunda butunda keefunyizza. Buli muntu ajja wano mu challenginga. Londa akatunda konna k'osanze ku ttaka, bw'osangamu akakalu nga tekaliimu juice. Ekyo kizibu nnyo
tubulabirira bulungi. The dream is to make Sena Juice the McDonald's of juice in Uganda with countless juice branches in all commercial areas of Uganda. The brothers' other goals are to use the land as a training base for other workers and produce quality agricultural products. Ekirala twagala okusomesa. Era kye kyatuzimbisa awo nyumbezi. They also want to change the youth mindset on farming. They say that many youth they interact with know agriculture as dirty and non-productive. Twabala boda boda egula milioni nya. Mashini ya juice egula milioni bili. Eri enya jireke. Waliwe ye bili. Katimaa seyo tugenda kola network marketing. Kule mashini yo tukuwa mtuwalo gumu buli kanaku. Ugenda ukubala mu. At the end of the year, butukuwa mtuwalo gumu buli kanaku. Ya investing a 2 million. Jawa kwezi milioni sato mwemi tuwalo nkaga. With the success so far registered, there is no limit that the brothers visualize for themselves from the street food business.